Yes, mbaniriza akadde kano muli mutya mwenna mwena abafollowinga Fahad TV gye mbeebaza ne mbagamba nti mwakola kyamaanyi okubanga mwasubscribinga ne munyiga akadde bagita Fahad TV G batumiddeko abali e Iraq nammwe abali e Saudi Arabia ne mbagamba nti mwakola kyamaanyi okubanga mwasubscribinga. Alien Skin tannafa ng'amawulire gatambuzibwa ku mitimbagano egya social media. Ndabe yabatanze okubanga bamubika ono yaddusiddwa mu ddwaliro oluvannyuma lw'okuba mu bitundu by'e Busoga ali mu Iganga. Ono kiraga nti nno omusaayi gwegase n'obwongo era nga situation gyalimu si nnungi. Wabula information etambula eraga mbu yatwaliddwa Nsambya hospital. Jjukira Nsambya eyo bakolerayo akavuyo ne basajja be era nga bano bakuba abasawo kw'ossa n'okuba security guard. Wabula kye neebuuza ddala kituufu Alien Skin yatwaliddwa Nsambya mu ddwaliro ng'abasinga bwe babitambuza naye nga akyali mulamu. Temubigenderako ebigamba nti ebyokugamba nti nno ono yafudde, akyali mulamu, tannafa, akyali kiri akyamoga naye nga current situation gyalimu si nnungi. Omutwe ogwo gwakoseddwa. Manyi nabagamba ebiseera ebisinga eri oluusi ebitundu by'emibiri ebisinga ebimu ebiri delicate ebyetaaga okuba nga byegenderezebwa n'okuba nga bikwatibwa nga egiraasi, oluusi nga biri delicate nnyo, byakwegendereza nnyo nnyo nga bye beetaaga nnyo kubamira nakudumira. Ono baamukubye, wabula baamukubye ku mutwe era nga munnange essaawa zino omutwe oba omutungu oba omusaayi gwetabise embwongo tewali amanyi, naye ng'ono yatwaliddwa okuba nga alongoosebwa. Njogera mu kusooka badde bamujjanjabira waka, wabula olunaku olw'eggulo ebintu byatabukidde ddala, ebintu byatabukidde ddala ne bitabukira ddala era ng'essaawa zino yatwaliddwa mu ddwaliro lwakuba tewali amanyi ddwaliro gye bamututte, kubanga Nsambya suubira nti bayinza okumutwalayo baakolerayo akavuyo. Newankubadde abasinga bagamba nti yatwaliddwa Nsambya, naye Nsambya ndaba kizibu okumutwalayo lwakuba kale oluusi abasawo baba bakola ki, baba batendekebwa kujjanjaba abantu, bayinza obutabifaako, ayinza okuba gye yatwaliddwa kubanga bo abasawo baba bakola ki, baba batendekebwa kujjanjaba bantu nakola mulimu gwabwe, bayinza obutakifaako olw'ebyo ebyaliwo mu guno omwaka ndowooza nga gutandika ogwa 2025, naye nga current situation gy'alimu baaba ekiri ekyo kikambwe, byo si birungi. Abasajja baamukubye emmotoka yonna ne bagisaanyaawo e Iganga. Bwe bagenze ku campaign kubafuminga ku campaign oba za NRM ndowooza ne bakola effujjo, wabula abasinga bagamba tebalina ffujjo lye bakoze, wabula abavuddeyo ne boogera abantu b'e Iganga bagamba nti baabakubye oluvannyuma lw'okukuba munnaabwe. Balina omutuuze w'e Iganga gwe baakubye, kati n'abatuuze ne batabuka okubakasikira amayinja n'okubakuba, era amayinja agamu gaakutte Alien Skin ku mutwe, omutwalo mu kyenyi gwayatise era yandibanga yafunye damage ey'enjawulo. Manyi ebiseera ebisinga oluusi bu damage obutandika ng'obutonotono ne kifuukira ddala ekidamage eky'amaanyi. Omusaayi ne guyinza okuba nga gwetabise embwongo ne gwegatta. Ebiseera ebisinga kiba kizibu omuntu omusaayi gwetabika mbwongo n'osimatuka, n'osimatuka. Ebiseera ebisinga tebiba biki, tebiba birungi, naye abasinga bagamba mbu Alien yadde asussizza nnyo effujjo, bwe badde balina okuba nga bamugolola ettumba, naye nga munnange byebimu ebiva ku side eyo, naye nga tannafa, akyali mulamu ng'amawulire agatambuzibwa ku mitimbagano bwe galaga nti ono yafudde tannafa. Ndabye abasinga abali mu kumubika omusajja gyali mulamu naye ng'agavaayo takuddamu kuba nga tufuna gavaayo, naye nga twasembye okuba nga tufuna yatwaliddwa mu ddwaliro kulongoosebwa. Baagala mulongoosa mutwe ogwo awo ekitebo bwe bamukubye awo ku kyenyi awo kale kirabika ndowooza baamukubye nnyo, alabika yayisiddwa bubi nnyo awo ku kyenyi awo. Basajja babakubye amayinja ggwe. Abasoga bakambwe, abasoga bakambwe. Kugambye emmotoka nabagisaanyiza, emmotoka bakakanye bagireseewo, bakakanye bagireseewo ne baba balina kye baagikoze kyabadde kikambwe nnyo, naye nga byebyo ebimu ebitambulatambula akadde kano. Mwongere okuba nga mufollowinga bagita Fahad TV gye amawulire mbana nga gaba gatambulatambula okwetooloola eggwanga lyattu Uganda. Nikugamba nti ne comment section weeri awo, sooka onteeke obubaka mu comment section tusigale nga ogifollowinga. Updates mba nazo eziba zitambulatambula okwetooloola eggwanga lyattu Uganda. Bagita Fahad TV gye ensonga za Alien Skin gwe bayita Kimenka abasinga Kuba wali mu Fangone Forest mu kabira, abasajja baamukubye wali e Iganga nga bamulumiriza okuba nti balina omutuuze gwe baakozeeko effujjo e Iganga olunaku ndowooza olw'okwosa ggulo, ndowooza baali bagenze okuba nga bapafominga ku kampeyini za NRM. Mweraba.